ku ssaawo 3 nekitundu ezokumakya baasa etambuza abasibu okuva eruzira etuse ku kootia emakini nga nmwemujgidi abaawaabire abasa abagambibwa okwekubaana mukuti yali omugaga w'omukampala eriyabusebunyabugembe amanyiddwa nga kasibukiranga 7 1 omwaka guno kooti yeruddew'okutuulo olw'ekiro eky'enkubeekede okutonya era ng'etandise ku ssa mukagezi omutuntu ko lonaekubyeko nga waliwo n'abalabiddwako nga bayimiridde mu lyangu n'ebwirwayo ab'omu ku b'eŋŋanda olwele ku basibe ne bakaaba atabala ne bikoka ebifaananyi mu kaa omugenzi ka siwukira snbkolo ne muganda we sandra nakung wamu n'omusiikale w'emuyenga pc hf jaden be basatu abazeemu kugasimbagana n'omulamuzi wakoti esookerwako emakendye george watyekere bano basomereddwa omusongo gwavunaani bwanga ne bapulira baba de okuli arthur n3rt baaliwabula tebakkiriziddwa kuba kukyeboogera omuwabi wa government ategezeza omulamuzi nga we bakyakola okunonyeza basokolo okufuna obujulizi obumala ku musango guno n'asaba gongezibweyo omulamuzi alagidde basibe mu kutusanga 13 omwezi og'oluberuberi omwaka ogujja ab'eŋenda z'abasibe banyogozi era balwyiddeo nga bali mu obukukulu nga begeyamu olvi ne bagenda senfuma joseh innocent yakusakidde eguli eno oku lwabukedde tv1